Mubale kwe kuumira kumukuto gwa Uganda Life Service zesega wa Murechidi. Kati Gloria Bugie yabadde ku radio emu n'abaka ensonga zaateeka mu ddiiro ezawuninkiriza abawuliriza. Ono nno yagambye nti temwewuunya we bukya ku makya nga waliwo akatambi akalala akafulumya ate akasinga ku kali ke mwalaba. Akatambi akasooka okufuluma kaali katono nnyo, kaali kampi nga ndowooza kali mu seconds. Era abamu ne basobola okukikola mu jokesi nga bagamba watuwadde akantu kampi nnyo. Kati ono we yabuuziddwa yasobodde okunnyonnyola ku mbeera eriwo n'alaga nti omuntu eyakola ekintu ekyo yagenderera kwonoona kkaliya ye na bulamu bwe. Kati ye nga nannyini kukwata bintu ebyo, nannyini ssimu egambibwa okuba nti nno ayabula, kiraga nti ayina bingi nnyo bye yali akwatidde mu eyo essimu. Okategedde bulungi nnyo? Ayina bingi nnyo bye yali akwatidde mu eyo essimu era byamanyi nti bikyalimu. Kati waliwo abasobola okusanyukira kino nga bagamba batusulireyo tulabe ebirala. Naye ate ye ng'omuntu kiba kiyina we kimuteeka ewatali walungi. Gloria agamba nti bino ayagala bigenda okutuukawo nga temwewuunya lwaki bituuseewo kubanga amaze okubalalika. Abagambye ki ekiyinza okuddako ssaawa yonna era ng'ekiddako kika kyanjawulo kisukka ku bino bye mwalaba. Kitegeeza nti bw'oba walaba vidiyo ate tosuubira bifaananyi wabula temugenda kulaba ekisukka ku vidiyo. Kati ekisukka ku eyo vidiyo kyandibadde ki? Kuba teri kitundu ku mubiri gwe kitalabikira mu eyo vidiyo. Kitegeeza wano oyinza n'okulaba ekitonde ekirala nga ye musajja gwali naye. Ekyo nakyo kisuubire kuba abantu munnange beerikoodinga. Naye mu mbeera bw'etyo yayagadde kutangaaza na kutegeeza abantu mumanye nti ekyo kye mwalaba kikyali kituuza, basobola okubaako n'ebirala bye bateekayo. Mu mbeera bw'etyo abantu sometimes bakola ebyo ebintu nga basaba ssente. Oli n'agamba bw'otampa ssente ngenda kuteekayo ebifaananyi byo. Kati munnange mu mbeera bw'etyo omuntu bw'omusaba ssente sometimes naye zaatayina, oyinza omugamba njaa miliyoni 2-3 wana nga naye tagayina. Kati aba anaakola ki? Kati omuntu ono asooka n'ateekayo sample. Ne sample abamu tebatera giraga eri nsi, asooka n'ansindikira ku mikwano gyo abantu bo kuba ne contacts abaziyina mu ssimu eyo gy'aba yabba. N'asooka abasindikira obwo message obw'enjawulo. Kati awo we bakkubira n'omanya nti ebintu biri siriyaasi. Kati ono ndowooza yabigezaako byonna n'akuba amasimu eno neno neno n'alaba nga akasente tekavaayo kwe kuteekayo jjalibu, lwakuba ate jjalibu gye yateekayo byonna yabimalayo. Naye ate nannyini katambi bw'agamba nti waliwo n'obusingako obusobola okufuluma bwe muyinza okulaba, awo bweki ky'obalooza ku nsonga bwetyo. Kale mu mbeera bw'etyo atukyalemeddwa okumanya omutuufu n'omukyamu mu nsonga zinene zitera okugwawo. Kuba kati ono babeera bataddeyo obutambi bwe abeera victim, newankubadde abamu bagamba ye yalina osooka okugombebwamu obwala nga tetunalaba kintu kirala kyonna. Ate nga naye bw'omutunya munnange bakugamba nti essimu yange baagibba era obamukundi kale kasimpathy k'omwana ogamba mutuufu babba essimu ye, singa yali nze nga yange gye babbye kye kyali tuusewo. Naye kati munnange fe abasajja obwaffe tebutera nnyo kutambula omuntu n'waba ye recordings n'waba akoze ki tekatambula nnyo. Kuleka akageza akawo okutambula mpolampola ndoza ajja akapemba kale ne Lwasa mu mpolampola awo. Kati mu mbeera eyo Gloria alaga akyali mu kutya olw'ebyo ebiyinza okuddako okufuluma. Kati ono si yasoose okulaalika ensi ku ki ekiyinza okuddirira. Mujjukira n'omuyimbi Shakira Shakira mabegaka waliwo ebifaananyi ebyafuluma era ono n'avaayo n'agamba bannange babbye essimu yange naye omuntu oyo ansaba ssente obutata bifaananyi
na yese ndesige na zimu wa so na reporting zo musango wabera wensonga yona yona etukawo mu nsasire simu bajibye kati omulala yali shira gashumba onono na agamba yesimu ye baji hakinga basobola kubanga bayingiramu ne bafulumya ebifananyi bye ebitasaanidde kubeera nga biragibwa mu bantu. Kale abaana ab'obuwala munnange babeera nnyo ba victim olw'ensonga ezo ne kalya zaabwe ebiseera ebisinga zisaanawo lw'ebyo. Naye mbakubiriza nti mufube okulaba nga mwekuuma ate sikwa munoba omuweereza kale ebifaananyi bw'oba osazeewo kikola feesi yo lwaki oyagala nnyo kakasa nti gye ggwe bire still photo mutule nga tekuli ebirala byona byona osooteekamu sakira ne waba ataddeyo ate munaatandikira okuleka kati ennaku zino abantu beekubya nnyo tatu sanga omuntu nga alina tatu wano ku mukono ku bisambi n'ebirala nga ne wayambala engoye era zisigala zirabika kitegeeza kibeera kyangu nnyo kuli kugunaizinga omubiri gwani kati ebyali private parts kati abantu abamu munnange tekimugaana akubiraga eri nsi byebyo zesegaba mu reshiti.